Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mwebale nyo okubanga tempo zi mutu goberera nokubanga tempo zi muko asaganya jonna ajimuge na maso nokubanga muko asaganya. Nze Salina Sif oli ku Ugandan lifestyle. Kakati ekitongole kituwala ekisawe ky'ennyonyi Entebbe era nga kye kikwasaganya entambula z'ennyonyi wano mu Uganda ekya Uganda Civil bachitani Uganda Civil Aviation Authority. Yes, kivuddeyo ne kitangaza ku jamu akwote oba abantu abayitiridde ensangi zino ku kisawe ky'ennyonyi Entebbe era n'ensonga lwaki kiri bwe kityo. Era ensonga zibageze maso n'okubanga batulambulira zitegerekeka era zisobola okubanga zinnyonnyolekeka eri ggwe akozesa ekisawe kino gwe ayitayo buyisi kosa naawe asubira okubanga okikozesa. Bano batunnyonnyodde ne batugamba njogera kuba Civil Aviation Authority aba kitongole kino ekiddukanya entambula ennyonyi wano mu Uganda. Bano batugamba nti abantu beeyongedde okutambula naddala okusinziira ku ripoti gye baafunye oba gye baakoze mu mwezi ogwo ogw'ekkumi gwe tukubye amabega. Ripoti eyafulumye ennyonnyola byonna bye ngenda okubanga mbagamba lwaki jamu mungi Entebbe, lwaki abantu mulabanga abafloatinze ku kisaawe kino n'okusoomoozebwa okulala okugenda maaso n'okubanga kubeerawo naddala ebyo bye tubadde tuyitamu emabega n'abagenda maaso n'okubanga mukyafuna challenges. Kakati ripoti eyafulumye mu mwezi ogw'ekkumi yalaze nti abantu waakiri emitwalo kumi mu bina mu ataano mu bataano bwe bagenze maaso n'okubanga bakozesa ekisaawe ky'ennyonyi Entebbe nga muno mulimu abatambula okugenda kw'ossa ate mpozi naabo abakomawo kitegeeza nti jjukira nti ekisaawe kikozesebwa abantu ba mirundi ibiri. Of course abagenda abafuluma eggwanga Uganda n'okubanga ate mpozi abayingira Uganda. Njogera ku kisaawe ky'ennyonyi ekya Entebbe International Airport. International Airport emu yokka bw'eti gye tulina wano mu Uganda. Abantu abagikozesa mwezi ogw'ekkumi gwokka bali emitwalo kumi mu bina mu ataano mu bataano. Kakati bano bagenze okubanga tempo zibatematema on average kugamba nti buli lunaku abantu batambula nga meka era bagenze okubanga kkomeza nga bagamba nti abantu waakiri 1324 mwana be babadde batambula buli lunaku lumu bwe luti olukya. Buli lunaku lumu bwe luti olukya nti olwaleero kangambe lwakutano wala mukago basande abantu 1324 mwana be babadde bakozesa ekisawe ky'ennyonyi Entebbe mu mwezi ogw'ekkumi. Bino by'omwezi ogw'ekkumi n'ogumu statistics ne report tennafuluma twogera ku mwezi gwa kkumi era abadde bagenda maaso n'okubanga muyiseeyo ku kisawe oba bagenzeyo mbadde mulaba yes congestion ebaddewo wabaddewo abantu bangi nnyo abagenda maaso n'okubanga ate mpozi balindiridde okutambula abakomawo osa ate mpozi n'abali mu process eyo nga bawererako ddala. Era mu mbeera bw'eti banaffe banaba Civil Aviation Authority era okusinza ku mwogezi w'ekitongole kino mukulu Vianney Rujja atangaziza ku nsonga zino n'agamba nti yes tukkiriza nti abantu waakiri 15 abantu 15 on average be baali batambula before pandemic eya COVID-19 nga tenaba kubanga ejja nti abantu 15 buli lunaku be baregistaringa ng'okutambula oba be batambula nga bakozesa ekisawe ky'ennyonyi Entebbe nga COVID-19 oba emyaka egyo ebiri gye tukuba amabega gya COVID-19 tegina kubanga gi that is 2020 ne 2021 kwegamba pandemic eno wegenze maaso n'okubanga enyinyitira nti abantu 15 bali bagikozesa. Naye okuva pandemic eno we yajja ajjukira nti obulwadde buno we bajja oba ekizibu kino we kyajja nti ebisawe by'ennyonyi ebisinga byagenda maaso n'okubanga biyimiriza entambula z'ennyonyi era ne airlines ezimu ne zibanga ziyimirira okubanga zigenda oba actually waliwo ekiseera nga tewali nnyonyi zikutambula nga zonna buli emu gyepaakinze era nga tebazikiriza kubanga zibuuka mu mawanga okuva mulimu okugenda mu ddala era ebiseera ebyo airports oba ebisaawe by'ennyonyi bingi byali tebikyakola olw'okuba nti waali tewali ntambula y'ennyonyi ekkirizibwa kubanga eva mu ggwanga limu kugenda mu ddala. Actually ebiseera ebyo ndowooza ekitone ennyo ekyali kikolebwa z'ennyonyi ez'emigugu kubanga zo zaali zikkirizibwa okubanga zitambula naye ekiyitibwa kutambuza muntu kyo kyali kiyimiriziddwa mu mawanga ag'enjawulo ne zisemazinga ez'enjawulo. Kakati nga we gambye nti before pandemic abantu 15 lunaku we baatambulanga wabula pandemic we yajja abantu beesalira ddala
era mukimanyi bulunnyo nti bintu bibadde bitwalibwa oba bibadde bikwatibwa process by process. Nti bagenze baddiriza mpola mpola ne baddamu okubanga baleka abantu okutambula mawanga ag'enjawulo ne baddamu okubanga bagamba abantu nti kale musobola okugenda mu ssemazinga ez'enjawulo paka we batuuse actually baatandika bagamba nti kakati musobola okutambula within your countries kwegamba mu nsi osobola okubanga otambula ng'okozesa ennyonyi naye ng'ate osanga katono mu Uganda nti bantu batono nnyo abakozesa ennyonyi okuba nti batambula mu bitundu eby'enjawulo era entambula esinga okukozesebwa wano munda mu ggwanga erya Uganda yirandi transport kugamba abantu atambulira kutaka oba okwese motoka bebasinga obungi kakati namaani wagamba kakati abamu amawanga agamne gakiza kakati oba ogende Kenya bajja kukiriza oba ogende Tanzania bajja kukiriza kisiza ku mawanga agengeri gye gali gategeraganye mu kubanga wali wagamwa agagamba nga nti nze abantu abava mu Uganda sibakiriza kulinya mu ggwanga lyange abantu abava eno sibakiriza kulinya mu ggwanga lyange ngawe mumanyi obulungi eti nakati wachalo obukwakulizo obumu UK ya siba amawanga agenja okubanga ingira mu ggwanga lyayo oba mu kitundu kyabwe okumale banga nakati wachalwe bataddeko red mark eranga bobo okubakiriza okuyingira mu ggwanga eryo munnayi bamala kubanga abeke bejja nsina kini galiwe ensonga y'amanyi nyetalekeka okubanga basolo okuyingira mu ggwanga eryo kakati namawanga amala bwe gatubukwa kuzubaga te kugamba entambula y'ennyonyi n'esigalanga eri limited mu bantu abagala okubanga bagikozesa naye okusinziira ku Vienne lujja tugamba nti kiki ekireetedde okubanga abantu beeyongera okuba abangi oba beeyongera okukozesa entambula y'ennyonyi naddala ekisaawa ekya Entebbe International Airport era ze zino ensonga wammanga esooka nti oluvannyuma lwa COVID-19 okubanga alwanyisiddwa mu mawanga ag'enjawulo n'amaanyi amayitirivu bagenze okwesanga ng'abantu bangi nnyo bagemeddwa ekirwadde kino ekya COVID-19 ng'oggyeko okuwona nti abasinga bawonye n'okuba nti tekikyasaasaana ku misinde gya yiriyiri abantu bangi bagemeseddwa ekirwadde kya COVID-19 jjukira nti buli woba ng'ogemeddwa munnange tewali kigenda kubanga kikugaana okutambula okuva mu nsi emu oba okugenda mu ndala era bangi nnyo bagenda maaso n'okubanga batambula mu kaseera kano nga ne Uganda mugitwalidde oluvannyuma lw'abantu okubanga bagemeddwa ab'enjawulo amawanga agasinga munnaye gajjeewo bakiyitaki gajjeewo embeera ey'okuba nti tebakkiriza abantu kubanga bayingira mawanga amalala okugeza UK Uganda yemu ku nsi ezaali ziganiddwa okuyingiza abantu mu United Kingdom naye ebiseera ebyo era ndozano twabagamba nti akakati UK eri free ne bannayuganda okubanga bagenda mu ggwanga eryo era singa baba bagemeddwa n'okubanga tempozi tewali mbeera yonna eyinza kubanga baleetera okubanga akawuka kano kasaasaana era emu ku red zone oba ku red mark ezaggibwa ku Uganda kyegeza nti bannayuganda kati baddembe okubanga batambula okugenda mu ggwanga erya UK ekyokubiri nti waliwo era ssemazinga ezimu nga zomunna entambula zaazo zaali zaakenderera ddala era ng'okugeza nga ne airlines ezimu tezikyakozesa Entebbe International Airport okubanga ate zitambula obanga route ezo oba amakubo ago baagaziba katugeze nti actually lwaki tugeza ennyonyi ya airline yali ekozesebwa direct flight to Dubai yali evuddewo jukira nti Uganda ne Dubai jukira nti Dubai kiteeberezebwa era kyakakasibwa nti akawuka ka Uganda kagitawanyiza okutuuka ku kino kava Dubai omuntu yasooka okubanga aleeta muno okuzibwamu ekirwadde kino yava Dubai so Uganda ne Dubai zaali zifuuse ensi nga mu butuufu ekikwatagana ku bulwadde bwa COVID-19 Dubai erayika nga Uganda ejekengera nnyo era abantu abadde bava e Dubai ndooza musobola okubanga munjulira ku nsonga eyo abatambulidde nga muyiseeko e Dubai n'abavuddeyo mubadde mulaba embeera gye musanga ku kisaawa awo nga Dubai bajekengera nnyo naye actually batuuse n'okubanga ate mpozi bazaawo actually Air Arabia ng'erina direct flight okuva mu Uganda paka eri Sharjah kakitegeeza nti kakati awo nawo waliwo obwangu obwateekebwawo era bannayuganda ne bongera okubanga ate mpozi batambula n'okwanguyira okubanga batambula actually ne Uganda Airline nayo yafunye direct flight egende Dubai kitegeeza nti era wano weeyongedde okubanga entambula egondezebwa kosate mpozi n'entambula endala ezaali zaava ku rutu za Uganda nazo okubanga bazizaawo okugeza Airlink
egenda mu ggwanga erya South Africa eno yaddawo naye nga yali yajjiddwawo olw'embeera ya COVID-19 n'ebuzibu obwali mu ggwanga erya South Africa bumanyi obulungi ennyo nti COVID-19 yali anyinyitiddeyo nayo yaddizibwayo Air Arabia n'eddizibwayo Air Uganda n'efuna direct flight to Dubai kwesana endala ezaagenda maaso n'okuba nga tempo zikomawo mpola mpola kale ebyo byonna bagenze okwesanga nga abantu beeyongedde okubanga batambula abantu beeyongedde okubanga batambula ku sate pozi n'emirimu okubanga gyeyongera okubanga gitambula ku kisa ekinyonyi entebe kale ebirala ebibadde bitagenda bulungi oba n'ebibadde bibasumbwa nabyo babyogeddeko naye ebyo ndoza tubadde tujja tubibagamba naye nga wakiri statistics zino mina okubanga mutambula nazo nammwe nga mumanya ekisaawe kiri kimu kyokka mu Uganda ekikozesebwa ekiri international ekya Entebbe International Airport yensonga lwaki tuba updates ku buli nsonga ebeerayo kubanga mukikozesa bangi ate era mulina okumanya ebintu bino muleke kubeera stack muleme kubeera nga mufuna obuzibu muleke kubeera nga ate mpozi mwebuuza ebintu nga temumanyi biki bitambula bitya actually era report yafulumye nga cargo oba emigugu ejatambulira ku International Airport y'Entebbe jawera ddala 15,377 emigugu era nga ku kino ejali giyingira mu Uganda jali 12,243 so nga ate emigugu emirala 13,128 zaali zifuluma mwe muno mbamu ebyamaguzi kosa ate mpozi n'ebirala ebitali byamaguzi ebikozesebwa mu bantu nga bya domestic use n'ebirala naye nga wabaawo ebyamaguzi ebyabasuubuzi kosa ate mpozi n'ebintu ebirala kale bye byonno naye nga kutegeezaako nti mu 2019 nga pandemic tennatuuka bali abantu 15 batambula buli lunaku kitegeeza nti wano tukyali mabaga 13,228 batambula buli lunaku baba batambula mu October kitegeeza nti tubula y'abantu bangi nnyo okubanga tempos tudda ku level eri Entebbe International Airport gyali ekolerako naye kakati ekireese obuzibu nti wano beeyongeredde kumukumu mu mwezi gwa October beeyongeredde kumukumu era nga tusuubira nti mu November, December, January ku certain post de miezi ginadira ate bagenda kweyongerera ddala kale ekikulu ekiriwo nti baleme kola bukozi report zino nga tebanogedde bantu kuddagala eribizibu bibaluma mulimu ebintu bingi nnyo ebichallenging abantu ku airport yao byesijja kumenya kino na kiri na kiri na kiri naye nga wakiri ate mubimanyiko mubimanyiko ebichallenging abantu byensaba nti abantu tuberenga tukagatuba sasira olw'okuba nti babasazeewo okuba nti bakozesa entambula namwe gye mugenda maaso n'okuba nga mugayidinga n'okuba nti mugikulira bambi mubangwize embeera abantu baddeyo ne bakaluubirirwa n'agamba sigenda genda mu Uganda lwa nsonga bweti ne bweti so nga ate kintu kyali badde kitono nnyo ate nga kisobola okuba nga kivaawo nze salina sifa kumanda kumira mpeera mwebale nnyo okuba nga mugoberera mbaagaliza bye munjagaliza ebisinga okuba nga birungi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.